amawulire amabi agakagwawo Honorable Mwanga Kivumbi eyateereddwa eggulo azzeemu n'awambibwa abasajja ab'ebyokwerinda abatanaba kutegeerekeka bano bajjidde mu drone nga weeri enkola yaabwe drone tebako number plate babeera muleeya bazze bakutte emmundu eza buli kika okukwata omubaka ow'e Butambala Honorable Mwanga Kivumbi. Kino kya nnaku nnyo lwansonga ebiseera ebisinga wabeerawo essanyu wabeerawo n'okukaaba. Ono akwatiddwa ku bintu ebitanaba kutegeerekeka biki ate kati bimukwasizza. Tugambe nti ebigambo byayogedde eggulo ebyamukwasizza ekyo nedda. Teyavumye muntu yenna, teyalumbye muntu yenna, ate ono politician alina okwogera ku buli nsonga egenda amaaso mu ggwanga Uganda oba nkyamu oba ntuufu. Kibi nnyo okubanga omubaka yazzeemu n'awambibwa mu mpambibwa esinga okuba embi gye buvuddeko bana basajja bazze boogera mbu tebawamba bantu. Leero no kamera zibakutte bulungi. Bano bawamba ekiro n'emisana nga weeri enkola yaabwe bano bo bamanyi kutta kino kivula nga kiddinga n'emirundi. Museveni atta abantu, Muhoozi atta abantu, poliisi etta abantu, amagye gatta abantu. Bano yenkola yaabwe kati eriwo. Bano okwedemeza mu buyinza kye bayinza okukola kulemeza abantu mu makomera buli yogera ku nsonga eziruma eggwanga, ku nsonga eziruma abantu, amalwaliro temuli ddagala, bano nga bo bakwata ekyo kye basobola. So tusabire omubaka waffe ow'e Butambala Kivumbi babeere nno nga bamukutte nga tewali kye bagenda kumukola. Kubanga ndowooza bagenze okulaba ng'eggula amaanyi ge yazze nago nga balaba nabo kennyini ne batyamu. Imagine olunaku lw'eggulo batuuse okumutanga twali musango gwe bamutaddeko. Balooya ne babuuza ono mumuteeredde ku ki okusobola okujjuza fayiro yaabwe yeba yamuteesezza. Bomulamuzi n'addamu n'abagamba nti mwagala muntu wammwe ateebwe oba nti twagala ateebwe nti kati ateereddwa. Imagine nga twali musango gwe bamutaddeko. So twengera okumusabira awambiddwa mu mpambi bwembi. Bana abasajja bawamba abantu, poliisi tezikyakola mirimu mitongole gyegiba gyagiweebwa wabula kati SFC amagye ga Muhoozi ge gawamba abantu. Gano ge gakwata abantu, ge gatemako abantu engalo. Kitegeera ekintu ekyo. So tusabire Honorable Mwanga Kivumbi abeere bulungi. Together we can. People power, our power.